serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaka ndi mbali livunga katogo kasirira we katokota. Are you aware? Yonadi ya zungururu. Twagala tukoleyo ku mawulire mu nnaku ezijja ng'abatuuze ku byalo byonna mu Uganda balina ekibasanyusizza waakiri naye ebyobufuzi ebitaggwa. Kati olaba abeekaliro baafunye transformer era amasannyalaze bagoota bulungi ku olwo embuzi baayo kya nnamba ne balya ennyama ne bakoowa. Ensonga amasanyuzi katuka tubetulitule tugende nako nga tunywa maadi masu bazira kukuga firiji tukozesa sola ebyo naona tujja kubigoba ku kyalo. We twogerera ekaliro kasoda banywa ka firiji etulye ku mbuzi ku lw'amasannyalaze. Maama ab'e Kampala baagoota dda kati bali mu byabufuzi ebitagasa ebyobufuzi kino ekisanja ky'emyaka etaano simanyi ginaaba musanvu wekinaggwera baaba. Abataasoma abeegattira mu kibiina kyabwe nabo baatutte gavumenti mu kkooti ekyusa etya ssemateeka nga bo n'ebirimu tebabitegeera byonna. Why? Ekisooka ekibaliko nti abasinga tebasobola kusoma na kutegeera Lungereza ng'ate ssemateeka ono gwe baagala okulongoosaamu ali mu lulimi Lungereza. Pointi eyo nnungi kanso era abataasoma bonna ndowooza balaba omugaso oguli mu kukola ekibiina. Eddoboozi eriva mu kibiina gavumenti eriwulira mangu. Tetusobola kwewala byabuyigirize mu mulembe mwe tuli era bino mbusimanya ekibiina ky'abataasoma ebintu eby'obujege byetumubikkirizanga era temubibeerangamu. Anti Katikkiro, ekibiina kali kiba kitugatta ne twogera ku bizibu byaffe. Obutasoma tukyenyumiririzaamu tulyoke tukole n'ekibiina mbu ekibiina ky'abataasoma. Tukyetaaga kubanga waliwo n'abakulembeze wano sebu nga baapalapalanya ne bagwa mu bifo naye nga tebaasoma. Abo nabo basobola okuba bammemba abalungi mu kibiina ng'ekyo. Abamu ku abo bendaba abatutawaanya butasoma bwe bubatawaanya kubanga tebasaanidde kubeerayo eri. Gye bali yonna okuva ku bukiiko bw'ebyalo. Omuntu ddala nga yasoma ayina by'asobola okukola bamujoogajooga ng'abo bendaba abo. Babatwale babazeri ne bagoberera ne babazeri ne bagoberera ne bamwenyereketa ne baddeeri. Bwe bamala okumwenyereketa tujja kubawandiisa mu kibiina bawalirizibwe n'okuddayo okusoma. Is he in order really to come in dressed as if he's on a building site? Ekyayambaza Ssewanyana ovulo mu lutuula lwa paalamenti kiki? Omusajja yeekapise gy'oli nti mu paalamenti agenda kwokya wolodingi. No, please go, please go, please go. Kuba okuva lwe twava mu paalamenti we batusikambula nga 2:30 mpaka na kati paalamenti mbadde sidanga era nze mbadde mmanyi nti abasajja bakyaliwo mu paalamenti munda mu bizimbe bakyagumbye batulinze batukube. Yaa, bagenda basiiba wali ku National Theatre mu butenti. Kati nze mbadde saa kujja mu paalamenti olwaleero nga nyambadde suuti zange nga simanyi kiri ku paalamenti n'embeera eriwo kyaliwo. Embeera eriwo kati ya mukwano kwetonda kweyongeza myaka gya kisanja byebyo. The fellowship forgive me and also God forgive me. When I reached home, I was really, it was so bad that I regretted, but you know. Iri omoki, wajirega nyomu nona muyangu. Noga amba tatuola vya abufuzi, ngate minister. Muyangu bambi yabadde emotional nyo. Katulinde kumande, paramenti bweneba. Obaba kubaba baka mwezi gwe kumi na oba na jane betonda. Nze paramenti jenzi jamu kumande njitegede. Kubanga buli goyo gerako ntibana ekyo natukanya nacho then tugenda bakuba bayina ekigambo kimu then tugenda kubakuba boyogerako kino then mwe tubakubye bakite mususe kuleta kiteeso nga mulagira ababa kuba okwetonda. Madam Speaker yayogedde ku nsonga ya maudit sub judice rule mwachi ulide sub judice rule nti ensonga ziri mu court twade tugezaako ku deep kogera ku nsonga ya ababa kabakubwa nagame ensonga ziri mu East African Court of Justice tesobola kutese wako parliament yenu. Hey, awo mulina kulinda mujja kuteesa kubirala ng'ekyekkomo ku myaka. Kakati kino ekintu ky'okukomo ku myaka kyatwaliddwa mu kooti ya East Africa ne High Court ya wano ate tukiteesako tutya ku Monday.
chemujo kutesa ako. Ali uliranga tayagala kuchitesa ako asigara waka. Alabile ku TV, obasicho, SFC, manya polisi, manya anga flying squad. Yani ya kuba ababaka lulikozi. Mamu damu SFC nge jange bakuba. Katiku mande bajiba tukube. Wallahi bajiba tukube. Na ye mwleme kujia kuchoko za banange. Nza kofi ilaka no speaker yaka weze. Nkalemeza ako. Intentionally ne mande kwa ekali. Sige, hata sigenda kufuruma ufurumi mhausi. Boba chimanyenti mwenyagwa yetu gena mfurumi ya tenga wabitundu. Bajia kusomba ne boba mvitundu. Chimuku chimu. Katengweze tujo kujira mwe kuoti tuzeka kasa. Empale tuzeka kasa. Boksaze tunabana zomuda tuzeka kasa. Tujo kujia tuliprepare. Ina tosa. Uruwa muli tesa di mparlamenti. Mze mwenyagwa sitera kutesa tesa mparlamenti. Bimboa. Wamera wabaolwe boa. Nanante, nanansi zari mio kubali iruwero. Kere bikaba nye karangale. Jine. Ebyo nange siraba lwaki bikumalira ebiseera. Yeje bujja parliament tefukire ddala yakwebalama nga ababaka abamu bakoma kuwankaaki ne baliikaanira awo ne bamala ne baddayo ewaabwe. Mulinde basegirinya lwe bali esimbawo ne bawangula. Baba waka tebalina liboni. Lwaki nze nga segirinya asazza waka liboni. Kati n'obuuza ekimumenya n'omugugu gw'obuwere okuveeka wempe okutuuka e Kampala wakati. Na yese girinya mumukwate. Mumukwate. Sagirinya komau. Oba bwe yayingidde KCC yikwese mu siringi. Genda bya zungu. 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 Zungu.